Eri namulondo obwakabaka n'abakulembeze bonna mu bwakabaka ndayira okukuuma ebyama by'obwakabaka obutiribiri. Muddu Thomas, ssentebe w'abavubuka mu ggombolola ya Kampala ya Masekkati, agamba nti bafuba okussa ekiragiro kya beene eky'okulwanyisa akawuka ka mukenenya mu nkola. Tuddwa okubanga twewala mukenenya musaabuka era kyekyo lwaki kwabavubuka enkumulitu y'abavubuka ebadde wano. Twakubiriza okwekuuma, okuwasa nga mulaawe kye batugamba okuwasa n'okubanga tulina okuvunaanyizibwa mu bantu bonna. Ssentebe w'abavubuka mu ssaza lye Kyadondo, Ronald Kasoza, agamba nti basanga okusomozebwa kw'abavubuka abakozesa obubi omutimbagano. Tuanze okutya okusomozebwa okola kuli ku mitimbagano social media. Abantu bakozesa obubi emitimbagano, abamu bakyalinga anawulira amakyamu nga temaze geebuuzaako. Ssentebe w'abavubuka mu Buganda, Ssejjengo Baker, akalatidde abavubuka okulonda obukulembeze okuviira ddala ku miruka. Kituzaayo okulaba nga tetudda wansi okukunga n'okuzimba okutuukira ddala ku byalo ku miruka, okulaba nga tuvuna olukiiko lwa ssaabavubuka w'ekyalo nga lujjudde, olw'omuluka nga lujjudde ng'olwegongoyokoza eki olubadde. Omubaka wa pulezidenti atwala Kasangat, Frank Kyaze, asaye abavubuka okwewala okwenyigira mu bintu ebitabayamba. Kulanya bizinesi gw'okolaki kubanga ofiisi ya RPC wali yeetaaga okuddamu okupeyinti nga langi bwenjigulamu nijoyisi n'abasinzi n'obampa mbasi mukoze bubi. Lwakubasaba abavubuka tukoppe abatusingako tusobole okubayigirako ebitakuyamba bireke. Omumyuka wa Kaggo asooka Oweekitiibwa Ronald Bakulu Mpagi akuutidde abavubuka okubeera abantu balamu. Balirako ekirungi eri olukulembera. Minisita w'abavubuka emizannyo mu Bwakabaka, Henry Moses Ssekabembe Kiberu, akubiriza abavubuka kukoma okwekubagiza. Mutukita conscience, gwena conscience esobola okwawula ekirungi n'ekibi. Ekyokusatu, imagination. Lwaki mubeera mu mbeera eri? Minisita Ssekabembe afalaasidde abakulembeze nti Obwakabaka bwafulumizza ennambika y'abavubuka egendereddwamu okusitula abavubuka ba Buganda. Kirize tuteeketeeke enkola yokipolisi tumaze ogiwandiika. Buganda Youth Network Obwakabaka bwampadde ssente ngiwandiise mateeka egenda okufuuka investment arm ey'abavubuka. Investment clubs tumaze ogiteekateeka n'ogizimba. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru. Bewa mani, hebi unjo kosa minji munange, okutuka wajabo.